Olunaku lw'ejjo nakoze video n'omwami wange. Naye ndowooza ba in-laws temwagisiimye. Sirina kya bakolera. Kale kansigaza empeta. Bane mu nnyampe. Munzikirize waakiri empeta nje. Munzikirize waakiri. Naye maama. Oh, baana mmwe temumanyi kiki ndiko. Sina kya bakole. Kale omwami kamulekeyo munzikiriza. Kamulekeyo sigenda muzzaako mukono. Naye abaweebwa amagezi. Oh, muli bangi nnyo. Kati mundeke waakiri nsigale ku mpeta nja kufa. Nja kufa. Empeta yo baabadde balina ogirambuula nakubukedde. Anti buli eyeebuzaabuza bw'ati bamanyi okwebuzaabuza ne baagala okungamba ekigambo. Nga njijjayo. Njikulaga tonnakyogera. Sirina gafa. Naye nga bambi bannange temunyiiga. Sina kya bakolera. Mbulookinga. Bafuluuzi bagende. Bannange ofaaki. Mbulookinga mukwano. Tulina kyakkola. Tenze nja kwebulookingira ate. Naakukolera kisiri wala ng'okomentinga ebyo bikomenti bye eby'ekisiri. Nja kusamba oluyi mu kigere gwe. Nkulaba ofunyiza ogutu oli mu kukomentinga eby'ekisiri wano. Mbulookingira awo. Totawaana nakungamba kigambo kyonna. Just block me. Just block me. Didi olabye ku mapeta n'agamba nfute. Omukyala w'empeta. Eje munange nabadde ndi mukulambula kuba service providers bange anti ngabi munana ye launch. Launch ye mikolo tujabeera wali eri ku Centenary Park. Twabadde wadidi Ramaze ne tugende wanyira nyira wewo. Wanyira wewo waliwo wokutimbira ebintu ebirungi ebinyuma ayo omukyala omutimbi. Nabadde ngenzeeyo okulabika ate nga mbuukinga. Nida confirmation ni ate ne Ramaza one ngende wa fashion palette mukwano gwanga kendo kuntu ngire chitaye chaba gole so badde abalunje mikolo jimpu bandi mu radde te muvuma.